butereevu mukwano gwe kusenga biroto kwoli tebera biro okusubscribe ngo leba tekusobidde okate mikwano leero katuyige ku mizizo gy'omusajja afiiridwaako mukyala we tumebulo nti okufa tekola ki tekwebeereka tumanya ddi munno lwagenda kugenda kaganga kakasi ngenda kwogera ku mizizo gy'omusajja afiiridwaako mukyala we gwe tuyita mulangambi omusajja afiiridwaako mukyala we ayitibwa mulanga gwe tumuyita mulangambi bwe muba mubadde balimi enkumbi omukyala gy'abadde alimisa toddamu girimisa okitegeera singa muba mubadde balimi enkumbi omukyala gy'abadde alimisa toddamu girimisa singa oddamu limisa enkumbi eyo omukyala gy'abadde alimisa emmere eba tegenda kuddamu kubala naye bw'obanga okyagyetaaga awo ojja kufuna omwana wa sengaawo okitegeera funa omwana wa sengaawo agiwangule agisuule mu masaŋŋanzira awo amale agikomyewo okitegeera muba mubadde balimi enkumbi omukyala gy'abadde alimisa toddamu girimisa singa oddamu girimisa emmere eba tegenda kuddamu kubala naye bw'obanga obadde ogyetaaga mugambye funa omwana wa sengaawo agiwangule bw'amaliriza agisuula emasaŋŋanzira bw'amala ogisuula masaŋŋanzira wayitawo ebbanga eddakiika z'okuba nga 2-3 agikomyewo awo osobole okuba ng'oddamu okugirimisa kuba bw'ogirimisa nga tokoze ebyo emmere eba tegenda kuddamu kubala okitegeera olugoye lwembadde mukozesa mu nsonga zammwe ez'omukwano enkumbi tegeeza enkumbi y'omu kisenge zonna engoye zembadde mukozesa mu nsonga zammwe ez'omukwano toleka engoye ezo mu nnyumba kuba omuzimu guba gujja kudda gukutawaanye toleka engoye ezo mu nnyumba zembadde mukozesa mu nsonga z'omu kisenge okuli enkumbi zonna n'obuwale bwe bw'omunda obw'omukyala waba afudde tobuleka mu nnyumba ebintu ebyo obikwata n'obifugika mu kitooke kya gonja oba ekya nakitembe n'ogamba nti ebyange naawe bikomye wano okitegeera ogambe nti buli wonna neetaaganga onsanganga wano ku kitooke kino ekya gonja okitegeera olugoye lwembadde mukozesa mu nsonga zammwe ez'omukwano oba lwe tuyita ennyanjaliro y'akakabalo toluleka mu nnyumba kuba omuzimu guba gujja kudda gukutawaanye okitegeera nkugambye olukwata n'olufugika mu kitooke kya gonja oba ekya nakitembe n'ogamba nti ebyange naawe bikomye wano buli wonna neetaaganga sanganga wano omuzimu buli we gunajjanga gujjanga kujja ku kitooke kya nakitembe gubeerengaawo tegujja kuddamu kulumba okitegeera kakati gwe omwami ng'ofiiddwaako omwagalwa wo nga tonnatema mulanga bulijjo njogera ku bakyala nga bafiiriddwaako babbaa baabwe leero ndi ku baami gwe omwami nga tonnatema mulanga funa kannika oba kawale k'omukyala kafune okambalemu bw'omaliriza kambaze omulambo era omugambe nti ebyange naawe bikomye wano okitegeera kugambye nga tonnatema mulanga funa kannika ke okambalemu bw'omaliriza kambaze omulambo era omugambe nti ebyange naawe bikomye wano kitegeera gwe omwami bagambye bulijjo njogera ku bakyala abafiiriddwaako babbaa baabwe leero ndi ku mmwe abaami okitegedde kakati ekitanda kwe mubadde musula okisimba paka ng'omaze okwabya olumbe kitegeera omukyala bwaba afudde ekitanda ekyo kisimbe paka ng'olumbe lumaze okwabibwa bw'otakikola linda muzimu kukutuga okitegedde ekitanda gwe mubadde musula kisimbe paka ng'omaze okwabya olumbe balwaba waeseewo ennakwana awo ojja kuddamu okukisulako okitegeera kugambye bw'otakikola omuzimu gujja kutugira bwereere kakati kankole okulabula ku mmwe abaagala ennyo okwesibira ku baagala bammwe obadde okimanyi nti omuntu bw'afa omuzimu oguba gugenda kukulemerako
era ne bw'oleeta omukyala omulala guba gujja kumutuga afune ebizibu bingi ate ye yaba agulaba yekka gwe nga togulaba kitegeera ye yaba agulaba yekka gwe nga togulaba n'olwensonga eyo bw'oba weesibidde ku muntu eddagala nja kulibawo eryokwesumululako omuntu oyo oba amwesibirako ate ng'afudde nja kulibawo mumaaso awo mukitegedde mwebale kumpuliriza teerabire okusubscribing olema ate kusabiddako mbeere bulungi mweraba.